Essula ya 34. Musembere mu amawanga okuwulira era muwulirize mu abantu ensi ewulire n'okujjula kwayo ettaka n'ebintu byonna ebirivaamu. Kubanga Mukama alina okunyiiga ku mawanga gonna n'ekiruyi ku ggye lyabwe lyonna, abazikiririza ddala abagabudde okuttibwa. Era abaabwe abattibwa balisuulibwa ebweru, n'ekivundu eky'emirambo gyabwe kiririnnya, n'ensozi zirisaanuuka olw'omusaayi gwabwe. N'eggye lyonna ery'omu ggulu liryawulukuka, n'eggulu lirizingibwa ng'omuzingo gw'empapula, n'eggye lyalyo lyonna liriyongobera, ng'akalagala bwe kayongobera ne kava ku muzabbibu, era ng'akalagala akayongobera bwe kava ku mutiini. Kubanga ekitala kyange kinywedde okukkuta mu ggulu, laba kirigwa ku Edomu ne ku bantu ab'ekikolimo kyange olw'omusango. Ekitala kya Mukama kijjudde omusaayi, kisavuwadde n'amasavu, n'omusaayi gw'abaana b'endiga n'embuzi, n'amasavu ag'ensigo z'endiga ennume. Kubanga Mukama alina ssaddaaka e Bozula n'okutta abangi mu nsi ya Edomu. N'embogo ziriserengeta wamu nazo, n'ente wamu ne zisseddume, n'ensi yaabwe eritamiira omusaayi, n'enfuufu yaabwe erisavuwala n'amasavu. Kubanga lwe lunaku olw'okuwalana eggwanga lya Mukama, omwaka ogw'okusasula empeera mu mpaka za Sayuuni. N'emigga gyayo girifuuka bulimbo, n'enfuufu yaayo kibiriiti, n'ensi erifuuka bulimbo obwaka. Terizikizibwa misana newaakubadde ekiro, omukka gwayo gunaanyookanga ennaku zonna. Emirembe n'emirembe eneebeereranga awo ng'ezise, tewaabenga anaagiyitangamu emirembe n'emirembe. Naye Kimbala ne Namunnungu be banaabanga bannyiniyo, n'ekiwuugulu ne Namuŋŋoona be banaatuulanga omwo. Era aligireegako omuguwa ogw'okwetabula, n'amayinja agatereeza ag'obutaliimu. Baliyita abakungu baayo okujja mu bwakabaka, naye tewaliba alibaayo. N'abalangira baayo bonna baliba si kintu. N'amaggwa galimera mu mayumba gaayo, emyennyango n'amatovu mu bigo byayo. Era eneebanga nnyumba za bibe, luggya lw'abammaaya. N'ensolo enkambwe ez'omu ddungu zirisisinkana n'emisege, n'eyanzigeye eriyitiriza ginnaayo. Weewaawo ennyonyi ey'ekiro erigwa eyo, ne yeerabira ekiwummulo. Eyo ekkufufu gye lirizimbira ekisu kyalyo, ne libiika, ne limaamira, ne likuŋŋaanya wansi w'ekisiikirize kyalyo. Weewaawo eyo bakamunye gye balikuŋŋaanira, buli omu wamu ne munne. Munoonye mu kitabo kya Mukama musome. Tekulibula ku ebyo na kimu, tewaliba ekiribulwa kinnaakyo, kubanga akamwa kange ke kalagidde, n'omwoyo gwe gubikuŋŋaanyizza. Era abikubidde obululu, n'omukono gwe gubigabidde n'omuggwa. Binaagiryanga ennaku zonna, emirembe n'emirembe binaatuulanga omwo.